tukubira engalo ez'amaanyi oyo alwana entalo zaffe. Mwebaze Mukama alwana entalo zaffe. Mwebaze Mukama alwana entalo zaffe. Mwebaze Mukama alwana entalo zaffe. Mwebaze Katonda omulungi. Mwebaze Katonda ow'ekisa. Mwebaze Katonda asaasira. Ajjudde ekisa n'okusaasira muyimuse. Ajjudde ekisa n'okusaasira mwebaze. Ajjudde ekisa n'okusaasira muyimuse. Muwe ekitiibwa Mukama muwe amatendo. Muwe ekitiibwa Mukama muwe amatendo. Muwe ekitiibwa Mukama muwe amatendo. Asaanidde. Asaanidde Mukama waffe. Mwebaze Mukama kubanga mulungi. Mwebaze Mukama kubanga mulungi. Mwebaze Mukama kubanga wakisa. Tewali amufaanana Mukama, tewali alinga ye. Mwebaze Mukama, tewali amufaanana, tewali alinga ye. Ow'ekitiibwa muwe amatendo. Mwebaze Mukama akuyisa mu lunaku. N'akuyingiza mu lunaku olulala. Mwebaze Mukama akuyisa mu wiiki. N'akuyingiza mu wiiki endala. Mwebaze Mukama akuyisa mu mwezi. N'akuyingiza mu mwezi omulala. Mwebaze Mukama akutandikira omwaka. N'akutuusa mu makkati g'omwaka. Era n'akutwala n'akumazaako omwaka ogwo. Alwana entalo zaffe muyimuse. Alwana entalo zaffe mwebaze. Alwana entalo zaffe muwe ekitiibwa muwe amatendo. Alwana entalo zaffe muwe ekitiibwa muwe amatendo. Alwana entalo zaffe muwe ekitiibwa muwe amatendo. Ayimusibwe kabaka w'abakabaka. Atenderezebwe Katonda omulamu. Muwe ekitiibwa Mukama muwe amatendo. Atuyisa mu ntiisa y'ekiro. Mwebaze oyo atuyisa mu ntiisa y'ekiro. Mwebaze Mukama oyo atuyisa mu ntiisa y'ekiro. Mwebaze oyo atenkweza omulabe Setaani. Atenkweza omubi. Ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivuunika n'obusungu bwe. Mwebaze Mukama. Mwebaze oyo ajjulula ensozi ne zitamanya bw'azivuunika n'obusungu bwe. Mwebaze kabaka w'abakabaka. Mwebaze Katonda ow'ekisa. Amenya obusaale bw'omulabe obuyita emisana n'ekiro. Amenya amafumu g'omulabe agayita emisana n'ekiro. Amenya obusaale n'amafumu g'omubi ebiyita emisana n'ekiro. Mwebaze. Mwebaze Mukama. Mwebaze Mukama amenya obusaale n'amafumu g'omulabe. Mwebaze Mukama amenya obusaale n'amafumu g'omulabe.
mwebaze Mukama akuwonya mu mitego gy'omubi afulula bye bakola nga webase afulula bye bakola nga twebase omulaba aba yeefulukutanga Mukama amulaba omulaba aba yeefulukutanga Mukama amulaba omulaba aba yeefulukutanga Mukama amulaba mwebaze Mukama atuwonya mu nkwe z'omubi mwebaze Mukama atuwonya mu mitego gy'omubi mwebaze oyo atuwanirira akwata omukono gwo bw'obanga onafuye akwata omukono gwo bw'obanga onafuye mwebaze mwebaze era omuyimuse mugambe webale Mukama nyamba webale Mukama nyamba webale Mukama nyamba webale Mukama nyamba webale Mukama mbeererawo mwebaze Katonda akubeererawo otyo mwebaze Mukama oyo akubeererawo mwebaze Mukama oyo abeera mu nsonga zo abange teruba luyimba Mukama yabeera mu nsonga zaffe abange teruba luyimba wabula Mukama yabeera mu nsonga zaffe abange terubeera luyimba wabula Mukama yabeera mu nsonga zaffe mwebaze Mukama abadde mu nsonga zo zonna akyali mwero w'olubeerera mwebaze Mukama abadde mu nsonga zonna z'oyitamu akyali mwero w'olubeerera otyo mwebaze Mukama ali mu mbeera zonna mwebaze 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 kabaka wa bakabaka mwebaze Katonda omulamu mwebaze Katonda w'ekisa ayina ebirowoozo ebirungi gye tuli mwebaze oyo ayina ebirowoozo ebyokuba ng'ogenda mu maaso mwebaze oyo ayina ebirowoozo ebyokukulaakulanya mwebaze oyo ayina ebirowoozo ebyokuba ng'ogenda mu maaso mwebaze oyo ayina ebirowoozo ebyokukulaakulanya mwebaze Mukama anyiga omutima gwo nga gumenyese mwebaze ajjanjaba omutima ye Mukama mwebaze atakuganya kusitula stress oyo atakuganya kugenda mu depression mwebaze mwebaze Mukama mwebaze Mukama mwebaze Mukama mwebaze Mukama omusawo waffe ajjanjaba obulamu mwebaze oyo ajjanjaba obulamu inshuwalensi obulamu bwaffe ye Katonda yekka mwebaze oyo Mukama inshuwalensi obulamu bwaffe
mwebaza oyo Mukama insurance y'obulamu bwaffe. Mwebaza oyo Mukama insurance y'obulamu bwaffe. Mwebaza oyo Mukama insurance y'obulamu bwaffe. Mwebaza oyo Mukama omubeezi waffe insurance y'obulamu bwaffe. Katonda ow'amaanyi era ow'ekisa akulembera amagenda gaffe n'amadda. Akyusa bye batukolimira n'atuwamu omukisa mu kkubira engalo ez'amaanyi. Akyusa bye batukolimira n'atuwamu omukisa mu kkubira engalo ez'amaanyi. Akyusa bye batukolimira n'atuwamu omukisa mu kkubira engalo ez'amaanyi. Akyusa ebikolima n'atwewera omukisa mu kkubira engalo ez'amaanyi. Yeebale. Yeebale. Yeebale Mukama. Singa si Mukama twandibadde twamalibwawo. Mukubira engalo nga bw'omugamba singa si gwe abalabe bange baali mpangudde. Mukubira engalo omugambe Mukama ni singa si gwe abalabe bange baali mpangudde. Mukubira engalo Mukama omugambe Taata singa si gwe abalabe bange baali mpangudde. Abanumba baali mpangudde. Abalogo baali mpangudde. Abettima baali mpangudde. Abafitina baali mpangudde. Mwebaze Mukama akubeereddewo. Mwebaze Mukama. Mwebaze Mukama akubeereddewo. Bandikumazeewo. Bandikumize. Bandikumizizza omusu. Wandibadde wamalibwawo dda. Okubira engalo ez'amaanyi oyo Katonda omulamu. Mwebaze. Mwebaze Mukama. Mwebaze Kabaka w'abakabaka. Yeebale. Yeebale. Yeebale Mukama. Yeebale. Yeebale Kabaka. Yeebale omunene. Yeebale ow'amaanyi. Abali ku Soroti FM mumwebaze. Abali ku Soroti TV mumwebaze. Abali ku Soroti FM mumwebaze. Abali ku Soroti TV mumwebaze. Abali ku Soroti FM mumwebaze. Abali ku Soroti TV mumwebaze. Yeebale. Yeebale Mukama. Akoze bingi tebibalika. Yeebale olw'ekirabo eky'obulamu. Yeebale olw'ekirabo eky'obulamu.
Yebale olw'ekirabo eky'obulamu. Yebale Mukama olw'ekirabo eky'obulamu. Yebale olw'ekirabo eky'obulamu. Yebale olw'ekirabo eky'obulamu. Yebale Mukama. Abanga omulamu yafuna byonna. Omulamu yasobola okufuna byonna. Abafu tebasinza, abafu tebatendereza. Mwebaza akuwadde ekirabo eky'obulamu. Mwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Mwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Yebale Mukama. Yebale Taata oyo. Yebale ajjawo ensozi ne zitamanya. N'omukoowola n'akuggyirawo olusozi. Otyo yebale ajjawo ensozi ne zitamanya bwazivunika n'obusungu bwe. Yebale ajjawo ensozi ne zitamanya bwazivunika n'obusungu bwe. Yebale ajjawo ensozi ne zitamanya bwazivunika n'obusungu bwe. Mwebaze ali ku social media app, webaze Mukama. Waliwo byakoze ddala asaana kwebazibwa Mukama. Tatulekeredde, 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 tatulekeredde. Waliwo byakoze. Alwanye entalo ze tutamanyi n'okusinga ze tumanyi. Mukubire engalo ez'amaanyi mugambe webale Mukama. Alwanye entalo ze simanyi n'okusinga ze mmanyi. Alwanye entalo ze tutamanyi n'okusinga ze tumanyi. Alwanye entalo ze tutamanyi. Alwanye entalo ze tutamanyi n'okusinga ze tumanyi. Alwanye entalo ze tutamanyi n'okusinga ze tumanyi. Atulwanidde gye tutali. Abeera wonna. Adibiza okuteesa kw'ababi. Mukubire engalo ez'amaanyi adibiza okuteesa kw'ababi. Adibiza okuteesa kw'abalabe. Adibiza okuteesa kw'abaana b'abantu. Adibiza okuteesa kw'abaana b'abantu. Adibiza okuteesa kw'abaana b'abantu. Adibiza ebiteeso eby'okusaanyaawo. Mukubire engalo ez'amaanyi adibye ebiteeso by'okusaanyaawo. Adibiza ebiteeso by'okukuzikiriza. Adibiza ebiteeso by'okukuzikiriza. Otyo adibiza ebiteeso. Adibiza ebiteeso by'okusaanyaawo. Adibiza ebiteeso by'okukuzikiriza. Takuwaddeyo okubeera emmere emmannyo g'ababi. Mukubire engalo ez'amaanyi mugambe we balatampaddeyo okubeera emmere emmannyo g'ababi. Mugambe we balatampaddeyo okubeera emmere emmannyo g'abalabe. Mugambe we balatampaddeyo okubeera emmere emmannyo g'abalabe. Mugambe we balatampaddeyo okubeera emmere emmannyo g'ababi. Yebale Mukama. Atakuwaddeyo okubeera emmere emmannyo g'ababi. Yebale Mukama. Atakuwaddeyo okubeera emmere emmannyo g'abalabe. Yebale Mukama.
atakuwaddeyo okubeera emmere mannyo g'ababi. Yeebale omulwanyi waffe atuggyako ekiswalo. Yeebale omulwanyi waffe atuggyako ekiswalo. Yeebale awulira okusaba. Munkubire engalo ez'amaanyi mugambe weebale Mukama awulira okusaba. Munkubire engalo ez'amaanyi mugambe weebale Mukama awulira okusaba. Munkubire engalo ez'amaanyi mugambe weebale Mukama awulira okusaba. Addamu essaala z'abanaku. Addamu essaala z'abaavu. Dawudi ayogera mu Zabbuli 34 olunyiriri olw'omukaaga. Omunaku ono yakoola Mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna. Mwebaze Mukama awulira abanaku n'abalokola mu kunyigirizibwa kwonna. Awulira abanaku n'abalokola mu nnaku zaabwe zonna ze bayitamu. Mwebaze Mukama. Mwebaze Kabaka w'abakabaka. Addamu essaala z'abaavu. Addamu essaala z'abanaku. Addamu essaala z'abayala. Addamu essaala z'abalina ennyonta. Addamu. Mwebaze Mukama awulira essaala z'abanaku n'abaavu. Zabbuli 34:6. Dawudi agamba nti omunaku ono yakoola Mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna. Zabbuli 13 olw'omusanvu n'olw'omunaana. Bayibuli egamba nti ayimusa omwavu n'omunaku okubajja mu nfuufu n'ekulubungo n'abatuuza wamu n'abalangira. Wamu n'abalangira b'abantu be. Ayimusa omwavu n'omunaku okubajja mu nfuufu n'ekulubungo n'abatuuza wamu n'abalangira b'abantu be. Mugambe Taata essuubi lyange lindi mu ggwe. Ali ku ttaka lya Kanani yimuka ku bigere ebyo. Ali ku Kanani abadde afukamidde nawe abadde atudde. Yimuka oyimusa emikono egyo. Mugambe Taata essuubi lyange lindi mu ggwe. Ayimusa abanaku n'abaavu bajja mu nfuufu n'obatuuza wamu n'abalangira b'abantu bo. Manyo olinyimusa era manyo nnyimusa. Gwe yatandika omulimu omulungi bwe nti si bwe nnali. Olina woonzigye Mukama. Abandaba tebamanyi kyenva naye nze mmanyi woonzigye. Wano wendi si we nnali era olina gy'ontwala Mukama. Tambula tambula ebigere byo ng'omusaba Mukama ng'omugamba Mukama obwesige bwange buli mu ggwe. Bw'onookyusa ebyange awe nnyini w'osabira we weetoololera mpola mpola. Yogera ne Katonda. Awe nnyini w'osabira we weetoololera mpola mpola. Yogera ne Katonda. Mugambe Mukama okusaba nsaba naye obwesige bwange buli mu ggwe. Obwesige bwange bwonna Mukama buli mu ggwe. Okusaba nsaba naye Mukama nkukkiririzaamu. Era nkwesiga. Kwesiga Mukama era nkukkiririzaamu. Otyo ebigere by'onjagala otambulenga binywera weetoololera w'osabira naye ng'owulira nga olina w'olinnya. Mukama alina waakujja, alina waakulaza.
mugambe Mukama okusinziira ku kye nnaakalaba ogenda kuddamu essaala zange n'ekisiibo kyo kiweereyo ddala tambula ng'obayo ekisiibo kyo okusaba kuno okusiiba n'okwegayirira bimuwe okusaba kuno okusiiba n'okwegayirira bimuwe eno ye wiiki yaffe esembayo togigayalirira eno ye wiiki yaffe esembayo togigayalirira eno ye wiiki yaffe esembayo togigayalirira yogera ne Katonda waayo okusaba kuno okusiiba n'okwegayirira waayo okusaba kuno okusiiba n'okwegayirira yogera n'omunene twogera n'oyo twogera n'ekigwa waayo okusaba kuno okusiba n'okwegayirira ebiringa ebyakulemerako byonna bikuviireko ddala ebiringa ebikugaaniddeko byonna bikuviireko ddala ebyakufuukira olukokobe bikuviireko ddala abali emitala w'amayanja musabire ddala abali mawanga ag'enjawulo musabire ddala abali mawanga agabuwala buyogera ne Mukama ku bibadde ng'ebyakulemerako wakati mu kusaba n'okusiiba wabeerawo amaanyi otyo wakati mu kusaba n'okusiiba n'okwegayirira wabeerawo amaanyi ali mawanga gabuwala buyogera ne Mukama ku bibadde bikwekiiseemu abijjawo ali mawanga gabuwala buyogera ne Mukama ku bibadde bikwekiiseemu abijjawo Mukama abijjawo abijjawo munene abijjawo otyo abijjawo abijjawo ali mawanga g'e Bulaaya yogera ne Mukama kuba ne byekiiseewo ali mawanga g'e Bulaaya yogera ne Mukama kuba ne byekiiseewo abijjawo abijjawo Mukama ali mawanga g'e Bulaaya yogera ne Mukama kuba ne byekiiseewo abijjawo abijjawo Mukama abijjawo abali e Bulaaya yogera ne Mukama ku bibadde byekiiseewo abijjawo otyo abijjawo abijjawo omulungi abijjawo abijjawo Mukama abali mu Asia abali mu Australia yogera ne Mukama ku bibadde byekiiseewo abali mu Asia abali mu Australia yogera ne Mukama ku bibadde byekiiseewo abijjawo Mukama abali mu Asia abali mu Australia abijjawo Mukama bali ku ttaka lya Kanani linnya ettaka eryongo liggumiza kubanga waliwo amaanyi agatudde mu ggwe
agawangula ekibadde kyegulumiza, agawangula ekibadde kyepankapanka. Ali mu USA, ali e Canada, ayogera ne Mukama. Ali mu USA, ali e Canada, ayogera ne Mukama. Ali mu USA, ali e Canada, ayogera ne Mukama ku bibadde byegulumiza. Ali mu USA, ali e Canada, ayogera ne Mukama ku bibadde byepankapanka, ebibadde byekiseewo, ebibadde byekiseewo biroopere Mukama. Saba, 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 saba. Sabira ddala ebibadde byekiseewo biroopere Mukama. Ebibadde byekiseewo biroopere Mukama. Ebibadde byekiseewo biroopere Mukama. Ebibadde byekiseewo biroopere Mukama. Otyo ebibadde byekiseewo biroopere Katonda. Tewaliwo kiteeka kwekiikamu nekyewaanawaana. Tewaliwo kiteekwa kukwekiikamu nekibeerawo nekyegulumiza. Tewaliwo kiteekwa kukwekiikamu nekibeerawo nekyewaanawaana. Tewaliwo kiteekwa kukwekiikamu nekibeerawo nekyegulumiza. Abali mu Latin America, sabira ddala. Lope ebibadde byekiseewo gwali mu Latin America. Lope ebibadde byekiseewo gwali e South Africa. Lope ebibadde byekiseewo gwali e South Africa. Lope ebibadde byekiseewo gwali e South Africa. Ebibadde byekiseewo ebiruddewo n'ebyakagwawo bimugambe Mukama. Ebibadde byekiseewo ebiruddewo n'ebyakagwawo bimugambe Mukama. Ebibadde byekiseewo n'ebyakagwawo bimugambe Mukama. Ali ku Kanani atudde situka. Tambula ng'owetoolera ukale wakiri w'oli naye ng'oyogera ne Katonda. Tonafuwa, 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 tonafuwa. Ayingire mu nsonga ezibadde ez'ekiseewo. Abali mawanga agatwetoolodde be tusaba nabo. Ayingire Mukama mu nsonga ezibadde ez'ekiseewo. Abali mawanga agatwetoolodde be tusaba nabo. Ayingire Mukama mu nsonga. Otyo abali mawanga agatwetoolodde be tusaba nabo. Ayingire Mukama mu nsonga ezo. Ayingire Mukama mu nsonga ezo. Ayingire Mukama mu nsonga ezo. Abali mawanga agatwetoolodde. Ekisibo kino ekyennaku 14 kigenda okugwako ng'obotodde. Ekisibo kino ekyennaku 14 kigenda okugwako ng'owangudde. Ekisibo kino ekigwa ku Sande kigenda okugwa ng'owangudde. Yimusa emikono, tambula ng'oyita obuwanguzi.
mikono tambula ng'oyita obuwanguzi. Yimusa emikono tambula ng'oyita obuwanguzi. Oyita obuwanguzi ku mirimu. Oyita obuwanguzi. Oyita obuwanguzi ku contract yo. Oyita obuwanguzi. Buli kyogoba Mukama akikuweeremu obuwanguzi buyite. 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 Akukubire kuba akusisinkanya abantu abalungi. Akukubire kuba Mukama akusisinkanya abantu b'oyagala okuba nga babeera mu bulamu bwo. Waliwo omuntu oyo gw'osaba Mukama amuleete mu bulamu bwo. Waliwo omuntu oyo gw'osaba Mukama amuleete mu bulamu bwo. Waliwo omuntu oyo gw'osaba Mukama amuleete mu bulamu bwo. Mukama akubire ekkubo, akuteekeko n'amafuta agaleeta abantu abalungi. Akuteekeko n'amafuta agasika abantu abagasa. Akuteekeko n'amafuta agasika abantu ab'emikwano emirungi. Akuteekeko n'amafuta agasika abantu abaagaliza. Akuteekeko amafuta Mukama. Sabira ddala Katonda omulamu. Sabira ddala Katonda omulamu akuwa abantu abatali ba lugambo, abatali ba bigambo, abantu abakozi era ab'ekigambo. Musabe Mukama. Tewali kirema Katonda. Musabe Mukama. Tewali kirema Katonda. Musabe Mukama. Tewali kirema Katonda. Musabe kubanga tewali kimulema. Ayogera mu Yeremiya 3:27 tewaliwo ekiyinza okunnema. Yeremiya 3:26-27 agamba ye Katonda w'abaye n'omubiri bonna ye yakutonda. N'abuuza nti waliwo ekiyinza okunnema? Otyo otyo saba Katonda atalemu amulaga ebibadde biremye. Saba Katonda atalemu amulaga ebibadde biganye bimulage mu linnya lya Yesu. Saba Katonda atalemwa mulage ebibadde biremye. Mulage ebibadde biganye bigaana mu baana b'abantu eri Mukama tebirema. Abaana b'abantu bakugamba abo tolina b'oyitabo abatali kubo Mukama wateme kubo. Musaba akutemere kuba erikujja mu bizibu. Musaba akutemere kuba erikujja mu mitawaana. Musaba akutemere kuba erikujja mu bizibu. Musaba akutemere kuba erikujja mu mitawaana. Musaba akutemere kuba erikujja mu ntubiro. Musaba akutemere kuba erikujja mu ntubiro. Musaba akutemere kuba erikujja mu bizibu.
talemererwa ekibadde kikulemye ekimugambe Mukama abange buli omu abane byaga nti bino nga biyitiridde abagagga basaba baminisita basaba ababaka ba palamenti basaba abakulembeze basaba bakamandaasi basaba yogera n'oyo omulamu yogera n'oyo omukozi w'ebyamagero yogera n'oyo omulungi otyo otyo ekyo Mukama kyeyatonanga kikyo omulaba akiviireko ddala Mukama kyeyatonanga kikyo omulaba akiviireko ddala ekyo Mukama kyeyatondanga kikyo omulabe akiviireko ddala ekyo Mukama kyeyatonanga kikyo omulabe akiviireko ddala ekyo Mukama kyeyatonanga kikyo kigobeeko omulabe mu linnya erya Yesu Mukama kyeyatonanga kikyo kigobeeko omulabe mu linnya erya Yesu ekyo Mukama kyeyatonanga kikyo yambala amaanyi agagoba omulabe ku bibyo yambala amaanyi agagoba omulabe ku bibyo yambala amaanyi agagoba omulabe mu bulamu bwo yambala amaanyi agagoba omulabe mu mirimo gyo yambala amaanyi agagoba omulabe mu pulojekiti zo goba omulabe mu linnya erya Yesu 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 goba omulabe mu linnya lya Mukama waffe Yesu ave ku mulimo gwo ave mu bizinesi yo omulaba ave ku buweereza bwo gw'omuweereza omulaba ave mu busumba bwo gw'omusumba ndaba mukozesa bugaya busimanyi oba omulabe mumwagala yongeramu amaanyi Mukama akwambaza amaanyi n'omusaayi gwa Yesu goba omulabe goba omulabe goba omulabe ave ku bibyo goba omulabe ave ku bibyo goba omulabe ave ku bibyo otyo goba omulabe ave ku bibyo muboggolera ave ku lubuto lwo goba ebizimba mu lubuto lwo goba obuuka mu musaayi gwo bigobe ku mukyala wo bigobe ku mwami wo bigobe ku baana bammwe goba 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 goba
goba ku buli kikyo kyonna Setaani kwabadde yeemoolera mugobeeko. Mugobe ku passport yo, mugobe ku driving permit yo, mugobe ku certificate yo, mugobe ku diploma yo, mugobe ku degree yo, mugobe ku kyapa ky'ettaka. Setaani mugobe ku ttaka lyo. Setaani mugobe ku mayumba go. Setaani mugobe ku capital. Setaani mugobe mu relationship yo. Setaani mugobe mu musaayi gwo. Setaani mugobe mu magumba go. Setaani mugobe mu kiwanga. Mugobe mu mugongo. Mugobe ku magulu ago agakusumbuwa. Goba Setaani yakolimirwa. Goba Setaani yakolimirwa. Oyambadde amaanyi n'omusaayi gwa Yesu okugoba omubi. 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 Oyambadde amaanyi n'omusaayi gwa Yesu okugoba omulabe. Goba omulabe, goba omulabe, goba omulabe, goba omulabe, goba omulabe, goba omulabe. Ekiremesa visa, ekiremesa tiketi, ekiremesa ofuna omulimu nga bafuna visa ne tiketi n'otambula. Kigobere ddala mu linnya erya Yesu. Ekiremesa enkulaakulana kigobere ddala. Ekiremesa enkulaakulana kigobere ddala. Ekiremesa enkulaakulana kigobere ddala. Ekiremesa enkulaakulana kigobere ddala. Ekikulemesa enkulaakulana kigobere ddala. Ekikusibira mu kifo kimu kirinye mu linnya erya Yesu kikutule. Ekikusibira mu kifo kimu buli mwezi n'obeera ne ssente ezimu. Buli mwezi n'obeera nga bw'obadde. Ayogera mu Luka 10:19 ye Mukama Yesu yayogera nti laba mbawadde obuyinza okulinnyanga ku misota, enjaba zonna ez'obusagwa n'amaanyi gonna ag'omulabe Setaani. So twabenga ekinaabakolanga obubi n'akatono. Ekikusibira mu kifo kimu kiwangule. Ekikusibira mu kifo ekimu kirinye. Kimenyemenye mu linnya erya Yesu. Ekikubeeza mu mbeera nga tekyuka. Ekikubeeza mu mbeera y'obulwadde. Ekikubeeza mu mbeera y'amabanja. Ekikubeeza mu mbeera y'obwavu. Ekikubeeza mu mbeera y'ebizibu ebyereere. Kikutule, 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 kikutule. Otyo kikutule, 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 kikutule. Waliwo embeera yakutama gimenyemenye. Waliwo embeera yakutama giropa eri Mukama nga bw'ogikuba. Akuwadde amaanyi okugiwangula ye Katonda. Akuwadde amaanyi okugiwangula ye Katonda. Akuwadde amaanyi okugiwangula ye Katonda. Akuwadde amaanyi okugiwangula ye Mukama.
amaanyi okugiwangula ye Katonda. Abavubuka muwangule mu linnya lya Yesu. Abavubuka muwangule mu linnya lya Yesu. Abaana ab'obuwala muwangule mu linnya lya Yesu. Abaana ab'obuwala muwangule mu linnya lya Yesu. Abaana ab'obuwala muwangule mu linnya lya Yesu. Otyo abaweereza muwangule. Yuza buli ekikuta obudde mu linnya lya Yesu. Yuza buli ekikwata sizoni mu linnya lya Yesu. Yuza buli ekikwata ebiro byo mu linnya lya Yesu. Yuza buli ekikuta ebiro byo. Yuza buli ekikuta esizoni yo. Otyo yuza buli ekikuta ebiro byo. Ekikuta emikisa gyo kikutule. Ekikuta emikisa gyo kikutule. Ekikuta emikisa gyo kikutule. Ayogera Matayo 17:21 ye Mukama ffe Yesu. Matayo 17:21 Mukama ffe Yesu ayogera. N'agamba nti wabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Kati wakati mu kusaba n'okusiiba kiwangule. Kisimbulize kisuule ku muliro. Kati wakati mu kusaba n'okusiiba kiwangule. Kisimbulize kisuule ku muliro. Kati wakati mu kusaba n'okusiiba kiwangule. Kisimbulize kisuule ku muliro. Otyo wakati mu kusaba n'okusiiba kiwangule. Kisimbulize kisuule ku muliro. Kati wakati mu kusaba n'okusiiba kiwangule. Kisimbulize kisuule ku muliro. Ebikuka by'amaziga birinnye nabyo bikaabe. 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 Tambula ng'oyimusiza emikono mugambe Mukama onsangule buli siga. Tambula ng'oyimusiza emikono okwowola Yesu akusangule buli siga. Tambula ng'okwowola Yesu mugambe Yesu onsangule buli siga. Tambula ng'omukwowola. Kwowola Yesu oyo. Kwowola Yesu oyo. Kwowola Yesu oyo. Kwowola Yesu oyo. Kwowola Yesu oyo asangula buli ziga wonna w'oli. Kwowola Yesu oyo. Kwowola Yesu oyo asangula buli ziga wonna w'oli. Kwowola Yesu oyo. Kwowola Yesu oyo asangula buli ziga wonna w'oli. Kwowola Yesu oyo. Kwowola Yesu oyo asangula buli ziga wonna w'oli. Kwowola Yesu oyo. Kwowola Yesu oyo asangula buli ziga wonna w'oli.
Koola Yesu oyo. Koola Yesu yasangula buli ziga wonna w'oli. Koola Yesu oyo akusangula amaziga ge bategeera ne ge batategeera, ag'okungulu n'ag'okumutima. Yimusa bulungi emikono waggulu. Akusangula amaziga ag'oku maaso n'ag'okumutima. Koola Yesu oyo akusangula amaziga ag'oku maaso n'ag'okumutima. Koola Yesu oyo akusangula amaziga ag'oku maaso n'ag'okumutima. Akole ku nsonga ze tulaba ne ze tutalaba. Akole ku nsonga ze tumanyi ne ze tutamanyi. Okyabulamu okutambula ng'oyimusiza bulungi emikono gyo. Tewali akoola linnya eryo n'afiiramu abo. Tewali akoola linnya eryo n'asigala ng'akaaba. Tewali akoola linnya eryo n'afiiramu abo abali mayumba gammwe, abali ku Soloti FM, abali ku Soloti TV, abali mu malwaliro, abali mu kiriniki, abali ku bitanda, abali mu busibe. Koola Yesu akutula enjegere. Koola Yesu asangula amaziga. Awulira abantu be nga basaba mukoowole. Zaburi ey'amakumi-ana, Dawudi agamba nti nalindirira Mukama n'okugumiikiriza. N'awulira okukaaba kwange. Najja ebigere byange mu bitositosi, mu bunnya bw'okuzikirira. N'asimba ebigere byange ku lwazi, n'anyweza amagenda gange. Yimusa emikono mugambe Taata owulira okusinda kwange. Yimusa emikono mugambe Taata owulira okukaaba kwange. Ye gwabala ebigere by'entambulatambula nga nkunoonya. Ye gwabala ebigere by'entambulatambula Mukama nga nkunoonya. Ye gwabala ebigere Mukama by'entambulatambula nga nkusindira, nga nkukaabirira. Yimusa emikono mugambe nzigulirawo enzigi ezinfulumya mu mbeera eno. Yimusa emikono Mukama mugambe nzigulirawo enzigi ezinfulumya mu mbeera eno Mukama. Yimusa emikono mugambe Mukama nzigulirawo enzigi ezinfulumya mu mbeera eno. Banduulidde, banneewaaniddeko, banjereze, banvumye, banzivudde, boogedde buli kigambo, era bagamba nteekwa okuzikirira, era bagamba nteekwa okuggwaawo, era bagamba nteekwa okusiimulwa, n'ebyenkoze biteekwa kuggwaawo. Bw'otonyambe Mukama ani ananyamba. Bw'otonyambe Mukama ani ananyamba. Bw'otonyambe Yawe Katonda eyayamba Isirayiri kyangu onyambe. Katonda eyayamba Isirayiri kyangu onyambe. Katonda eyayamba Danyeri kyangu onyambe. Katonda eyayamba Danyeri kyangu onyambe. Katonda eyayamba Danyeri kyangu onyambe. Katonda eyayamba Shadrach, Meshach ne Abednego kyangu onyambe. Katonda eyayamba Shadrach, Meshach ne Abednego kyangu onyambe. Katonda eyayamba Shadrach, Meshach ne Abednego kyangu onyambe. Gwawonya abantu bo mu bumwa bw'empologoma ne mu bunya. Gwawonya abantu bo mu kikoomi ekyaka n'omuliro. Mukoowole, yimusa emikono egyo. Tambula ng'omukoowola ng'okijja ku mutima gwo.
tambula ng'omukoowola ng'okijja ku ntobo ya mutima gwo. Tambula ng'omukoowola ng'okijja ku ntobo ya mutima gwo. Muyite. Wali okusangula amaziga, wali okukutula enjegere, wali okujjako ebijweteke, wali okukutula emitego, wali okutta enkwe, wali okuziba obunnya bonna bwe batusimira. Wali Mukama. Babuuza Katonda waliwa. Mukoowole. Tewali mulala wabula Yesu. Mukoowole. Tewali n'omu amukoowola gw'atajje mu mbeera embi. Ebyawandiikibwa byogera mu Yoweeri 2:3. Ti buli alikoowola erinnya lya Mukama lirokolebwa. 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 Akufiireyo mu mbeera yonna. Akufiireyo mu mbeera yonna nga bwefaanana. Akufiireyo mu mbeera yonna nga bwefaanana. Nga bonna bagamba tewali anaakutaasa. Ng'omulabe wali mu kucacaaca ng'agamba owedde. Kamani yali mu bijjaguzo ng'alowooza amaze Morodekaayi, Mukama n'amufiirayo. Abalabe ba Danyeri baali mu bijjaguzo nga bagamba asuze mu mpologoma zimulidde, Mukama n'amufiirayo. Abalabe ba Shadraki, Mesaki n'Abedenego baasula mu mpate nga bagamba bali omuliro ogugenda kubamalawo, naye Mukama n'abeera nabo mu muliro. Mukama n'abeera ne Danyeri mu bunnya bw'empologoma. Mukama n'abeera ne Morodekaayi omusajja omuddu. Akufiireyo oyo atanoonya baabitiibwa, eyeegulira ekitiibwa ku bantu be. Akufiireyo oyo atanoonya baabitiibwa, wabula eyeegulira ebitiibwa kwabo abalemereddwa, eyeegulira ekitiibwa kwabo abakaayanyizibwa, eyeegulira ekitiibwa kwabo be bataddeko agasango, eyeegulira ekitiibwa kwabo ab'ettima, eyeegulira ekitiibwa kwabo ab'effujjo, yeegulira ekitiibwa akuwonye effujjo ly'omubi, yeegulira ekitiibwa akuwonye mu nnaku, yeegulira ekitiibwa akuwonye mu kikusula ng'okaaba, yeegulira ekitiibwa akuwonye mu kikuteeka mu birowoozo, yeegulira ekitiibwa akuwonye bw'otunula n'amaaso go tolaba bwonaawona, bw'olowooza n'amagezi go tolaba bw'onaataasibwa. Yeegulira ekitiibwa Mukama. Taata, tetugenda kwetta, tetugenda kuwaŋŋanguka, tetugenda kulekayo okukola bulungi, tetugenda kuleka kuyitibwa ku batuwa, tetugenda kweyatulirako okufa, naye tugenda kukowola. Danyeri yakukowola n'omuwulira. Danyeri yakukowola n'omuwulira. Mukama wulira omusajja oyo yakowola. Danyeri bwe yakwesiga n'akukowola n'omuwulira. Mukama wulira omusajja oyo akowola. Danyeri bwe yakwesiga n'akukowola wamuwulira. Wulira Mukama omusajja oyo akowola. Eriya yakuyita n'omuwulira.
Debola yakuyita n'omuwulira. Mariyamu yakuyita n'omuwulira. Lakeri yakuyita Mukama n'owulira. Abakyala n'abaana b'obuwala Mukama obawulire. Abakyala n'abaana b'obuwala Mukama obawulire. Abakyala n'abaana b'obuwala Mukama obawulire. Obawulira baweddeko emirembe. Tugyeko ebitumazeeko emirembe Mukama. Tugyeko ebyekise mu mirimu gye watutuma okukola. Tugyeko ebyekise mu mirimu gye watutonda okukola. Tugyeko ebyekise mu mirimu gye watuyita okukola. Tugyeko ebyekiseewo Mukama. Omulaba yeewera, omulaba awanda muliro. Omulaba ateekamu ssente nnyingi. Omulaba ataddemu amagezi ge gonna. Omulaba ataddemu influensi ye yonna. Tuyambe Mukama. Bw'otyo otuyamba ani anaatuyamba? Bw'otyo otuyambe Mukama, ani anaatuyamba? Bw'otufudde kye tuli, ani yali atumanyi Mukama? Bw'otufudde kye tuli, ani yali atumanyi Mukama? Twali kasasiro yennyini nga twali atulwanyisa. Omulimu ogwokoze Mukama gulwanirire Taata. Eyatandika omulimu omulungi mu bulamu bwaffe gulwanirire Mukama. Eyatandika omulimu omulungi mu bulamu bwaffe Mukama gulwanirire. Kwata engabo n'akagabo otulwanire Mukama. Kwata engabo n'akagabo otulwanire ssebo. Lwanira omuwala oyo asaba. Lwanira omuvubuka oyo asaba. Lwanira omukyala oyo asaba. Lwanira omwami oyo asaba. Lwana Mukama. Lwana kubanga osobola. Kulabye ng'oyamba bamulekwa. Kulabye ng'oyamba bannamwandu. Kulabye ng'oyamba abatalina baabwe. Kulabye Mukama ng'owolereza abatalina balooya. Kulabye Mukama ng'abalina balooya nagwo bayambye. Kulabye Mukama ng'otaasa abatume bonna. Eyataasa Peetero mu mukono gwa Kerode ontaase. Eyataasa Peetero mu mukono gwa Kerode ontaase. Eyataasa Peetero mu mukono gwa Kerode ontaase. Eyataasa Danyeri mu bunnya bw'empologoma ontaase. Eyataasa Danyeri mu bunnya bw'empologoma ontaase. Eyataasa Shadraki, Mesaki ne Abedenego mu kikoomi ekyaka n'omuliro ontaase. Eyasumula Pawulo ne Siira mu nkomera onsumule Mukama. Eyasumula Pawulo ne Siira mu nkomera nzigyayo eno mu busibe Mukama. Akugyeyo. Akugyeyo. Akugyeyo mu bulumi. Akugyeyo mu bulumi. Akugyeyo mu bulumi. Akugyeyo mu bulumi. Akugyeyo mu kunyigirizibwa. Akugyeyo mu buloge. Akugyeyo mu kulogebwa. Akugyeyo mu ndagaano. Akugyeyo mu mizimu gyabwe. Akugyeyo mu misambwa gyabwe. Akugyeyo mu majiini gaabwe. Akugyeyo mu bye baweereza byonna. Akugyeyo Mukama. Akugyeyo. Akujjukire Mukama. Nzijjukira nange, nzijjukira. Onzigyeye n'omu bulumi. Sebo n'emengo kusa. Mu mikono gy'abalabe. Onyimuse.
Akujjayo mu bulumi mukubira engalo ez'amaanyi. Yimuka ku bigere ebyo wabadde afukamidde. Tambula ng'ogende bugwanjuba ebuvanjuba mambuka Maserengeta. Sika omukisa, sika omukisa, sika omukisa, sika omukisa, sika omukisa, sika omukisa ogenda kuloka. Sika omukisa, sika omukisa ogenda kuloka. Sika omukisa ogenda kuloka. Sika omukisa ogenda kuloka. Sika omukisa ogenda kuloka. Sika omukisa oguva ebuvanjuba ogw'ebugwanjuba ogwa Maserengeta, ogw'omambuka ogwa Masekati. Omukisa Mukama gwatadde mu nsi eno. Omukisa Mukama gwatadde mu nsi eno gusike. Omukisa Mukama gwatadde mu nsi eno gusike. Omukisa Mukama gwatadde mu nsi eno gusike. Bangi bamuvuddeko ne bagenda okwenoonyeza Setaani. Abaali abakkiriza abamu bagudde olw'ebintu olw'ebitiibwa. Negwe Mukama akwebera omukisa. Sika omukisa. Ali mu Uganda n'ali ebweru wa Uganda, sika omukisa gwa Mukama. Ali mu Uganda n'ali ebweru wa Uganda, sika omukisa gwe. Ali mu Uganda n'ali ebweru wa Uganda, sika omukisa gwe. Ali mu Uganda n'ali ebweru wa Uganda, sika omukisa gwe. Sika omukisa gwa Mukama. Sika omukisa. Langira omukisa gwakolera mu kikuubo. Langira omukisa gwakolera mu kikuubo. Langira omukisa gwakolera mu kikuubo. Langira omukisa gwakolera mu Akedi. Langira omukisa gwakolera mu Akedi. Langira omukisa gwakolera mu Akedi. Langira omukisa gwakolera mu Moro. Langira omukisa gwakolera mu Moro. Langira omukisa gwakolera mu Moro. Gwabadde akolereyo nga sente teziriyo, yita sente, yita omukisa. Abadde akolereyo nga sente zeesibye ziyite. Abadde akolereyo nga sente zeesibye, yita omukisa mu linnya erya Yesu. Abadde akolereyo nga sente zeesibye, yita omukisa mu linnya erya Yesu.
abadde akolerayo nga sente zeesibye yita omukisa mu linnya erya Yesu. Abalala bagunoonya, abalala gwenoonya ogwa Mukama ogugaggabaza ogutalina buyinike. Abalala bagunoonya, abalala gwenoonya ogwa Mukama ogugaggabaza ogutalina buyinike. Abalala bagunoonya, abalala gwenoonya ogwa Mukama ogugaggabaza ogutalina buyinike. Yita omukisa gwonna ogubadde gwabula, yita omukisa gwonna ogubadde gwakyusibwa ogwawanyisibwa, yita omukisa gwonna ogubadde gwakugibwako. Yita omukisa, yita omukisa, yita omukisa, yita omukisa, yita omukisa, yita omukisa. Abaloga omukisa gwe bayogeranga bigambo nga bakutte eddogo, gweyogera bigambo ng'okutte ekigambo kya Katonda. Abaloga omukisa gwe bayogera bigambo nga bakutte eddogo, gweyita omukisa gwo ng'oyita ekigambo kya Katonda. Bakwata eddogo ne batandika okwonoona omukisa gwo, nawe okutta ekigambo kya Katonda agamba buli asaba aweebwa. Sika omukisa gwonna. Abakolera mu moolosi ez'enjawulo, abakolera mu akedisi ez'enjawulo, abakolera mu bizimbe ebipangise, yita omukisa. Abakolera mu bizimbe ebipangise ne bekiba kikyo, yita omukisa. Abakolera mu bizimbe ebipangise ne bekiba kikyo, yita omukisa. Abakolera mu bizimbe ebipangise ne bekiba kikyo, yita omukisa. Abakolera mu bizimbe ebipangise ne bekiba kikyo, yita omukisa gwa Mukama. Otyo abakolera mu bizimbe ebipangise ne bekiba kizimbe ekyo, buli alina investment, yita omukisa. Buli alina investment claiming omukisa gwa Mukama. Buli alina investment claiming omukisa gwa Mukama. Owa boda boda, yita omukisa gwa Mukama. Owa chapati, yita omukisa gwa Mukama. Asiika ebyokulya, yita omukisa gwa Mukama. Alina ekibanda ky'amanda, yita omukisa gwa Mukama. Owa taxi, owa cost, owa minibus, yita ekisa kya Mukama n'omukisa. Owa baasi ezigenda okumpi ezigenda ewala, yita omukisa gwa Mukama. Owa tipa, owa fuso, ow'emmotoka ennene ezisomba ebintu, yita omukisa gwa Mukama. Owa trailer, yita omukisa gwa Mukama. Langirira omukisa omwerere, langirira omukisa gukimeko, ogw'ebuvanjuba gukimeko, ogw'ebugwanjuba gukimeko, ogw'omambuka gukimeko, ogw'omumaserengeta gukimeko, ogw'omumasekati gukimeko. Gwali mulumuyo emitala w'amayanja, sika omukisa gw'amawanga ago. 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 Abali mawanga g'ebweru muyita omukisa, abali mawanga agatwetoolodde muyita omukisa, abali mu Uganda regioni zonna muyita omukisa, abali mu Uganda regioni zonna muyita omukisa, abali mu Central muyita omukisa ku mirimu, abali mu Central muyita omukisa ku mirimu, abali mu Central muyita omukisa ku mirimu gyammwe, abali mu Central muyita omukisa ku mirimu gyammwe. Guno omwezi gwa bajeti Mukama akuwe omukisa mu bajeti ye yennyini. Guno omwezi gwa bajeti Mukama akuwe omukisa mu bajeti ye yennyini. Mukama musaba akuteeke mu bajeti yakuyira omukisa.
Mukama musaba akuteeke mu bajeti ye akuyira omukisa. Sika omukisa gwa Mukama. Abadde atudde wandibadde oyimuka n'otambula nga bw'osika omukisa. Abali ku Kanani mina omukisa we muli wagazi. Wali abali mu kusaba nga ali mu ruumu ye wafunda. Oli ku ttaka lya Kanani eggazi tambula ng'osika omukisa ogwa buli ludda. Otyo sika omukisa gw'omuzimbi. Sika omukisa gwali mu by'amasannyalaze. Sika omukisa gw'epulamba ali mu by'amazzi. Sika omukisa gw'omukozi wa midiya ali mu by'amawulire. Munnamawulire sika omukisa. Otyo sika omukisa gwa Mukama. Sika omukisa gwa Mukama. Sika omukisa gwa Mukama. Sika omukisa gwa Mukama. Buli bizinesi yonna gy'olina gizitira omukisa. Omutembeeyi koowola omukisa gwa Mukama. Omutembeeyi koowola omukisa gwa Mukama. Omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza. So tagattako wamu nagwo obuyinike. Omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza. So tagattako wamu nagwo obuyinike. Abalina saaluni muyite omukisa. Abalina zisaaluni muyite omukisa gwa Mukama. Abalina zisaaluni muyite omukisa gwa Mukama. Abalina zibotiiki muyite omukisa gwa Mukama. Abadiringa n'ebyokwambala muyite omukisa gwa Mukama. Abalina zibotiiki muyite omukisa gwa Mukama. Abadiringa n'ebyokwambala muyite omukisa gwa Mukama. Abarestaurants muyite omukisa gwa Mukama. Abahoteros muyite omukisa gwa Mukama. Hoteros restaurants muyite omukisa gwa Mukama. Hoteros restaurants muyite omukisa gwa Mukama. Abali mu by'okuliisa abantu, abali mu by'okusuza abantu muyite omukisa. Abali mu by'okuliisa abantu, abali mu by'okusuza abantu muyite omukisa. Abali mu tours and travel muyite omukisa. Abali mu by'okuliisa abantu, by'okusuza abantu muyite omukisa. Abali mu tours and travel muyite omukisa. Langira omukisa ku mirimu gyonna gy'okola. Abadiringa n'engoye z'abaana abato. Abadiringa n'eby'abaana. Abali mu bizinesi z'eby'abaana muyite omukisa. Abali mu bizinesi z'eby'abaana muyite omukisa. Abali mu bizinesi z'eby'abaana muyite omukisa. Otyo abali mu bizinesi z'eby'abaana muyite omukisa. Otyo abali mu bizinesi z'eby'abakulu muyite omukisa. Abali mu bizinesi z'eby'abantu abakulu muyite omukisa. Abali mu bizinesi z'eby'abato nga bye bambala oba muyite omukisa. Ab'amasomero muyite omukisa. Abasomesa muyite omukisa. Abasomesa muyite omukisa. Abasomesa muyite omukisa. Abasomesa muyite omukisa. Ba professionals mwenna muyite omukisa. Ba professionals mwenna muyite omukisa. Abasawo muyite omukisa. Abasawo muyite omukisa. Abasawo muyite omukisa. Abasawo muyite omukisa. Ba lawyers, ba accountants muyite omukisa. Ba lawyers, ba accountants muyite omukisa.
ba lawyers ba accountants muyite omukisa ba lawyers ba accountants muyite omukisa ba administrators ba managers ba CEO yite omukisa gwa company yite omukisa gwa company taking off mu Juni ng'oyambadde amaanyi n'omukisa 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 otyo taking off mu Juni ng'oyambadde amaanyi n'omukisa saba omukisa ogukutwala mu Julaayi abadde atudde kati yimuka ekirungi nze akugamba sinatuula tondabangako nga ntudde yimuka osaba omukisa ogukutwala mu Julaayi yimuka osaba omukisa ogukutwala mu Augusiti yimuka osaba omukisa ogukutwala mu Septemba yimuka osaba omukisa ogukutwala mu Okitoba yimuka osaba omukisa ogukutwala mu Novemba omwaka gulangirire kubanga omukisa gwosaba mu Juni muno gukutwala paka mu Desemba ng'oli muwanguzi n'okukirawo tambula ng'okirangirira ekyo nti omukisa gwa Juni ono guntwala okumala gw'omwaka nga ndi muwanguzi n'okukirawo yimuka okirangirire yimuka okirangirire yimuka okirangirire omukisa gwa Juni ono omukisa gwa Juni ono omukisa gwa Juni gukutwala mu buwanguzi omukisa gwa Juni gukutwala mu bujulizi Mukama yatusuubiza nti oba okimanyi nti bakuloga oba tokimanyi wakati mu kisiibo kino Katonda akuwonya eddogo Katonda akuwa obujulizi Katonda akufuula mujulizi akuwonya eddogo akuwa obujulizi akufuula omujulizi akuwonya eddogo akuwa obujulizi akufuula omujulizi omulamu akuwonya eddogo akuwa obujulizi akufuula omujulizi omulamu akuwa okuwonyezebwa eddogo akuwa omukisa akufuula obujulizi genda ngolangira nti byemanyi ne byesimanyi Mukama bimponyeze eddala era ntwala obujulizi bwange era onfuula omujulizi omulamu langirira nti Mukama byemanyi ne byesimanyi bimponyeze eddala ompa obujulizi era onfuula obujulizi omulamu tambula ng'okirangirira tambula ng'okirangirira twayingira mu kusaba n'okusiba nga tulina ekisuubizo abamanyi nti mwalogebwa oba batamanyi nti mwalogebwa naye nga ddoko lye libasibye yagamba atuwonya atuwe obujulizi atufuula abajulizi abalamu atuwonya atuwe obujulizi atufuula abajulizi abalamu atuwonya atuwe obujulizi tambula ng'okirangira mugambe Mukama ompa obujulizi onfuula omujulizi omulamu tambula ng'okirangira mugambe Mukama ompa obujulizi onfuula omujulizi omulamu tambula ng'okirangira mugambe Mukama ompa obujulizi ate onfuula omujulizi omulamu tambula ng'okirangira mugambe Mukama ompa obujulizi ate onfuula obujulizi obulamu yimusa emikono ng'otambula olangira nti ebigere byange bino tebigenda kutambulira bwereere n'emikono gyange gino tegigenda kulwa kintu kirungi tambula ng'olangira nti ebigere byange bino tebigenda kutambulira bwereere n'emikono gyange gyenyimusize mu maaso go tegibulwenga kintu kirungi kirangirire mu linnya erya Yesu
kirangiriye mu linnya lya Yesu. Kirangiriye mu linnya lya Yesu. Kirangiriye mu linnya lya Yesu. Otyo abalala abatasaba be banatambulira obwerere naye gwe nedda. Ebigere byo wonna we bigenda bujulizi. Ebigere byo wonna we bigenda buwanguzi. Ebigere byo byonna we bigenda okomawo n'ekintu. Emikono egyo giyimuse girangiryeko okwata ebirungi. Emikono egyo giyimuse girangiryeko okwata ebinene. Okwata ebinene okutandika ne Juni ono. Okwata ebinene amafuta ogende nago mu Julaayi. Okwata ebinene amafuta ogende nago mu Augusiti. Okwata ebinene amafuta ogende nago mu Septemba. Okwata ebinene amafuta ogende nago mu Okitoba. Okwata ebinene amafuta ogende nago mu Novemba. Okwata ebinene amafuta ogende nago mu Desemba. Omalako omwaka nga Mukama byakuwadde bisinga bye wali ofunye. Tambula ng'ozikuba mugambe Mukama malako omwaka nga byenkutte bisinga ku bye nali nfunye. Malako omwaka ng'ebisumuluzo byange mbikutte. Malako omwaka ng'ebyapa mbikutte. Tambula ng'ozikuba ng'olangira by'ogenda okwatako mu mwaka guno. Tambula ng'olangira nti malako omwaka ng'ebisumuluzo byange mbikutte. Malako omwaka ng'ebyapa bizze mu mannya gange. Malako omwaka nga waliwo ebyapa ebizze mu mannya gange. Malako omwaka nga waliwo kaadi z'emmotoka ezizze mu mannya gange. Abange confession is possession. Abange confession is possession. Abange confession is possession. Tambula ng'olangirira omalako omwaka nga lwo transfer ezibadde infected mu mannya go. Kirangire mu lulimi lwo. Yes! Weeyongereko Mukama akwongere ettaka. Jabezi agamba nti singa ompeeredde ddala omukisa n'ogaziya ensalo zange era obanga omukono gwo gunaabanga nange nneme okuddamu okulaba obubi. Mukama n'amuwa kye yasaba. Nawe baako by'osaba okweyongerako. Akwongereko ettaka. Akwongereko edduuka eddala. Akwongereko edduuka eddala. Akwongereko branch ya restauranti. Akwongereko galaji endala. Akwongereko saluni endala. Akwongereko edduuka ly'ebizigo eddala. Akwongereko mobile money branches. Akwongereko mobile money branches. Saba ng'obijja ku mutima gwate ng'obitegeeza. Bye twagala tubitegeeza oyo atatuyiwa. Akwongereko Mukama. Tambula ng'olangirira Mukama agaziya ensalo zo. Akwongereko omwaka gugweko ng'osobola okubala byakwongeddeko naawe ne weewuunya. Akwongereko Mukama. Alina kapoloti akafunda. Mukama akwongereko. Otyo alina akapoloti akatono. Mukama akwongereko. Akwongereko emikwano. Akwongereko sente. Akwongereko branchi za bizinesi. Akwongereko contract. Yimusa emikono gy'otambula ng'osaba Mukama akwongereko. Obulamu kwongerwako abooluganda. Obulamu kwongerwako.
obulamu kwongerwako, obulamu kwongerwako, obulamu kwongerwako, obulamu kwongerwako, obulamu kwongerwako, obulamu kwongerwako, obulamu kwongerwako. Eyakuwa ekirabo ky'obulokozi akwongereko, obulamu kwongerwako. Saba Katonda oyo atwongerako, akwongereko ebintu n'abantu, akwongereko ebintu n'abantu, akwongereko ebintu n'abantu. Ogenda okubaliriranga wiiki nga wiiki Mukama akoze binene, ogenda okubaliriranga omwezi ng'omwezi Mukama akoze binene, ogenda okubaliriranga wiiki nga wiiki Mukama akoze binene. Ennaku z'obulamu obwo zibeere magoba. Yimusa emikono otandika okusaba, mugambe Mukama, ennaku z'obulamu bwange zibeere amagoba. Otyo ennaku eza Aloysious ozifulumira ddala, ennaku eza Aloysious ozifulumira ddala, ennaku eza Aloysious ozifulumira ddala. Ennaku z'obulamu bwo Mukama ayongera ozifuula amagoba. Ennaku z'obulamu bwo Mukama ayongera ozifuula amagoba. Ennaku z'obulamu bwo Mukama ayongera ozifuula amagoba. Byossaako emikono biraba omukisa. Amagoba agava eri Mukama gajje gy'oli. Amagoba agava eri Mukama gajje gy'oli. Amagoba agava eri Katonda gajje gy'oli. Amagoba agava eri Mukama gajje gy'oli. Tambula ng'ozikubira waggulu mwaniza amagoba agava eri Mukama. Tambula ng'ozikubira Mukama. Oyo atufuula amagoba ababadde loosi, ayamba obulamu bwaffe okubeera amagoba. Haleluya. Yimusa emikono egyo waggulu. Olina eddakiika 10 za kusaba sente zokka. Situka ku bigere ebyo, tambula tusabe sente. Mukama akuwe sente mu linnya lya Yesu zaatule. Sitaani takutiisanga okwogera sente. Eddakiika 10 za kusaba sente. Obwavu obandikulumidde emyaka 5, buwangulire mu ssaala n'ogw'osaba sente. Obwavu obwandikulumidde emyaka 5, gwali mu nnyumbayo, gwali ku mirimo, gwali emitala w'amayanja, gwali ku Kananalandi. Saba sente kati y'essaala eriwo. Saba sente kati y'essaala eriwo. Sente gaba mafuta, sente Mukama yazigaba. Saba sente, Mukama akuwa mafuta ga sente. Ali emitala w'amayanja, dola zisabe, n'awali wano zisabe, pawundi zisabe, yurozi zisabe. Otyo zisabe Mukama. Olina eddakiika 10 ezisika sente okubayo najje zigaanidde. B'obanja bonna bakusasule, b'obanja bonna bakusasule. Abakusuubiza Mukama abakwateko, abakusuubiza Mukama abakwateko. B'obanja bonna bakusasule, abakusuubiza Mukama abakwateko.
abanja gavumenti ekusasule, abanja kampuni sekinnomu ekusasule. Otyo otyo saba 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 sabira ddala mu linnya erya Yesu. Saba mu linnya erya Yesu. Saba mu linnya erya Yesu. Sente otuukiriza ebirooto byo. Sente olabe vision yongevaayo. Sente olabe nga vision book yogikolako. Saba sente. Saba sente. Saba sente. Saba sente. Saba sente. Otyo sika sente mu bungi. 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 Sika sente mu dola, mu pounds, mu euros. Contract ezivaako akasente akawera. Webalowooza nti tewali sente gwozifunemu. Webalowooza nti tewali sente gwozifunemu. Webalowooza nti tewali sente gwozifunemo. Otyo webalowooza nti tewali sente gwozifunemo. Webalowooza nti tewali sente gwozifunemo. Ziyite mu linnya erya Yesu. Ziyite mu linnya erya Yesu. Dola, pound, euro. Akuwe sente ebintu byo bikoleko n'ebibye nabyo bikoleko. Muwere ddala n'ensonga ng'osaba sente mugambe Mukama bw'onompa sente ŋŋenda kuzimba obwakabaka bwo ate n'ebyange bikolebweko. Akuwe sente ezikola ku bibyo n'eby'omu nnyumba ye. Mukama akuwe sente ezikola ku bibyo ate n'eby'omu nnyumba ye. Mukama akuwe sente ezikola ku bibyo ate n'eby'omu nju ye. Mukama akuwe sente ezikola ku bibyo ate n'eby'omu nnyumba ye. Mukama akuwe sente ezikola ku bibyo ate n'eby'omu nnyumba ye. Sente ze twetaaga ez'enkuŋŋaano ozituwe nga naawe weezimba. Sente ze twetaaga eza Pentagon ozituwe nga naawe weezimba. Sente ze twetaaga eza satellites ozituwe nga naawe weezimba. Yita sente ezo mu linnya erya Yesu. Nyina kyempulidde genda mpolampola mu kifo kyo. Genda mpolampola mu kifo kyo. Genda mpolampola mu kifo kyo. Tula mu kifo kyo, yimusa emikono egyo waggulu.
olutula yimusa emikono egyo osaba ssente era olutuula era oyimusa emikono egyo osabe ssente yimusa emikono egyo eri Mukama omusabe ssente buli omufuna wootuula yimusa emikono egyo ndyoke nkubulira ekyempulidde. Omwaka guno Katonda ayagala kusse tolinga ayagala obeere ne adresi. Yimusa emikono mugambe Mukama ngabirira ekyo nkitwala. Ayagala Mukama kusse tolinga obeere ne adresi. Yimusa emikono egyo musabe adresi, permanent adresi. Musabe adresi Mukama, permanent adresi. Musabe adresi Mukama, permanent adresi. Nga n'abalagirira balagirira bagamba kuyita ku ttaka lyo ku kyapa kyo, balagirira boogera ku poloti namba yo. Nga n'abalagirira balagirira ku geeti yo, balagirira ku kikomera kyo. Nga n'abalagirira balagirira ku supermarket yo, balagirira. Katonda akuwe adresi mu linnya erya Yesu. Yimusa emikono musaba adresi ey'okusulako, adresi ey'okukolerako. Mukabe musaba adresi ey'okusulako, adresi ey'okukolerako. Mukama musaba adresi ey'okusulako, musaba adresi ey'okukolerako. Akuwe woosula ewawo, akuwe wookolera ewawo. Otyo ali mu nnyumba ye, ali ku mirimu gye, ali buli wantu wonna. Olwaliro twagala okutwala omukisa ogwo mu ngeri ey'enjawulo. Saba omukisa akuwe adresi, residential adresi, working adresi, residential adresi, working adresi. Yimusa emikono waggulu zikubire waggulu ezaniriza amafuta, yaniriza amafuta agayingira mu bibyo, yaniriza amafuta agayingira mu bibyo, zikubire waggulu w'omutwe gwo. Singako ku neighbor wo, singako ku neighbor wo. Katonda akuwe sente zikuyingiza mu bibyo. Katonda akuwa amafuta agakuyingiza mu bibyo. Katonda akuwa ekisa ekikuyingiza mu bibyo. Kiba kisa bassebo ne bannyabo, zikubire waggulu, kiba kisa. Yaniriza ekisa n'amafuta ebikuyingiza mu bibyo. Yaniriza ekisa n'amafuta ebikuyingiza mu bibyo. Yaniriza ekisa n'amafuta ebikuyingiza ewawo. Zikubire waggulu mugambe Mukama, omwaka guno ngenda mu byangu olw'ekisa kyo. Zikubire waggulu mugambe Mukama, omwaka guno ngenda mu byangu olw'ekisa kyo. Zikubire waggulu mugambe Mukama, omusumba agenda tussaako amafuta, naye nze ntwala amafuta ag'ensonga zino wammanga. Zikube nga boyogera ensonga z'ogenda okutwolera amafuta. Zikube nga boyogera ensonga z'ogenda okutwolera amafuta. Zikube nga boyogera ensonga z'ogenda okutwolera amafuta. Haleluya. Yimusa emikono egyo waggulu. Sindika omukisa eri Isirayiri. Sindika omukisa eri Isirayiri. Sindika omukisa eri eggwanga lya Isirayiri. Sindika omukisa eri Isirayiri. Sindika omukisa eri Yerusaalemi. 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 Sindika omukisa eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna. Abayudaaya gye bali bawangule.
Abayudaaya gye bali balaba ekisa otyo sindika omukisa eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna. Sindika omukisa eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna gye bali yonna balabireyo omukisa. Yimusa emikono sindikira bannayuganda omukisa abali mu mawanga g'ebweru ababadde basiranye basirangulukuke. Sindika omukisa eri bannayuganda abali ebweru abaluddeyo n'abakatuukayo n'ababasimbula bagende n'omukisa. Sindika omukisa eri bannayuganda abali ebweru mu linnya erya Yesu. Yimusa emikono egyo sika omukisa gwa bannayuganda bonna gye bakolera. Sindika omukisa mu Uganda mu kibuga ne mu kyalo. Sindika omukisa eri bannayuganda mu kibuga ne mu kyalo. Abalimi n'abalunzi, abasuubuzi, abantu bonna abali mu bizinesi bayitira omukisa. Katonda nga bali omulamu wabeerewo obujulizi. Wabeerewo obujulizi mu linnya erya Yesu. Zikubire waggulu w'omutwe gwo mugambe Mukama, omwezi guno ogw'omukaaga nteeka mu bajeti yo. Zikubire waggulu mugambe Mukama, omwezi guno ogw'omukaaga nteeka mu bajeti yo. Akuteeke mu bajeti Mukama, akuteeke mu bajeti mu linnya erya Yesu. Kale imuka ku bigere bye tusabe essala ya Mukama affe. Olwaleero tuluwaddeyo okubeera luwa ssaala for 2 hours consecutively, and I believe you are not going to be the same again. Togenda kuddamu kubeera kyekimu. Yimusa emikono egyo waggulu tusabe essala ya Mukama ffe. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero. Otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa batukola obubi. Tolutwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina, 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 amiina.